bwemba nkwade ku bisawe byategese Wellington Regional Stadium. Ekisawe kino kiri mu kibuga kye bayita Wellington mu ggwanga lya New Zealand. Kituuza abantu emitwalo 318 era nga kyaggulwa mu mwaka gwe 2000. Ekisawe kye bayita Waikato Stadium kisangibwa mu kibuga Hamilton mu ggwanga lya New Zealand. Kituuza abantu omutwalo gwe mu kakaga mu 2007 mu mwomu kyaggulwa mu 2002. Ekisawe kye bayita Eden Park kyategese World Cup kisangibwa mu Kingsland Auckland City mu ggwanga lya New Zealand. Kituuza abantu emitwalo 4,536 kyaggulwa mu 1900. Ekisawe kye bayita Dunedin City Dunedin Stadium kiri mu New Zealand mu kibuga Otago Dunedin Otago mu ggwanga lya New Zealand. Kituuza abantu emitwalo 214,243 kyaggulwa mu 2011. Ekisawe kye bayita Sydney Football Stadium kino kipya nnyo kiri mu kibuga Sydney South New South Wales mu Australia mu kibuga Sydney. Kituuza abantu emitwalo 308,841 kyaggulwa mu mwaka guwedde mu mwezi ogwa musanvu nga 2022 kipya mata kirungi okuzama Stadium Australia batu zimbira hichi sawe wichi tiafaba veyo musautomi and principal kupino simanya di mchibuga wakati bisawi labi bisawi Stadium Australia chiri mchibuga Sydney New South Wales Australia chitu uzabantu emitwalo mukaga mukenda mu bisatu mkumi na banea chagulua u 1999 hichi sawe cha Perth Rectangular Stadium banange chirunji okuzama gano mata banange ekisawe Perth Rectangular Stadium kyategese World Cup kiri mu kibuga Western Australia Perth. Ekibuga kye bayita Perth mu Australia kituuza abantu omutwalo gw'omu 1932 kyaggulwa mu 1910. Ekisawe Melbourne Rectangular Stadium kiri mu kibuga Melbourne Australia Victoria kyedina kituuza abantu emitwalo 287 kyaggulwa mu 2010. Ekisawe kye bayita Hindmarsh Stadium mu kibuga Adelaide mu ggwanga lya Australia Hindmarsh kituuza abantu omutwalo gw'omu 1327 kyaggulwa mu 1960. Ekisawe kye bayita Brisbane Stadium kiri mu ggwanga lya Australia kyaggulwawo kiri mu kibuga kye bayita Queensland Brisbane Queensland mu ggwanga lya Australia kituuza abantu emitwalo 5,585 kyaggulwa mu 1934. Yo. This is More Than Sports. News about your favorite sport, athletes, and more right here. More Than Sports. You can download the Church Radio app now off your Google Play Store and App Store. Church Radio. Muziki first.